amasibye mtewe banamukutu kato yengele yune Zinunula Omunaku nga twakoma kusule gamba nti Mpalappalanya NGÁTATTE Mukago okuliko msesa emboze ebe gudda makerenda mirembe kwe kumbuza jenali mbulide era nango kwandiba doku mwanukula ne mubuze kibuze kyekimu nga amaze okusirikira mwaka banga nanzira munti nali jendi iyo mbulizaachi manyanga wagamba nti nkwesi wako songa kwe tonjagala awe twako maluli kino chance jenviri kumutwe era chance ulawala kubanga nalisi chogela angako narumu ninjagala mubuze ea mubulirecho nete yanganya na mkwata na chama vumba vumba nti nedate wegana bono vao nga wegana nti tolina na muwala mukwano gwe ruddeyo nalagayo olunwe nga wabine bisige ne munyonyola nti omuwala ye taliyo era n'ebigambo birinze sibyogeranga ye kwe kuddamu nti kale kiwedde tunyumye ebirala ddala kino kyankeeta nnyo kyenava njagala nnyongere okumunyonyola era naye annyinyonyole tutegeeragane ku nsonga eyo wabula ye yagaana mbanna akayogerayo ekigambo kimu naŋŋamba nti ssebo n'amalusu go gagendera ki nze byonna bimaze sikyabiddamu leka n'okukusegulira nkusegulire n'asituka n'afuluma kino kyannema okugumiikiriza abaatuuka mu luggya ne mulumba ne mukwata emikono gye gyombi mu biseke ne munyeenyanyeenya ye nnongoolo atunudde ku ttaka ne musaba ntunuulire naye n'asitula mpolampola amaaso ge okutuusa lwe gasisinkana n'agange n'ayogera mu ddoboozi erijjudde obukambwe nti mwana wattu nnonta ojja kummenya emikono era laba kaakano giigino girungudde n'okulunguula genda eri eri mu mikwano gyonze envaako era n'ayongerako na kino nti naye abasajja temuli bantu era temulina mwoyo nze kwe kumubuuza oba nga mazima yalowoleza ddala nga simwagala okwandibadde okunziramu yansaba nneme kumuteganya kubanga yali amanyi byonna anti ng'asirika naye amanya eyannimirira enkumbi yalina njogi era n'ebigambo eyabirunga omunyo yagunoza mba nsigadde ku miramango ta meya kwe kujja na nnyamba nga bw'ajuukamu akatono nti bannange gwe lwaki mwannyinaze omuwaayiriza nti takwagala nze mmanyi akwagala nnyo mpozi gwe tomwagala ko mirembe nti nze ye nno gwe wandigambye otya enkima ensala ogw'ekibira ddala ddala mwannyoko oyo tanjagala wano mikolo we yayingirira mu mpaka kubanga naye yali yazze dda ng'ayimiridde awo ku bbali n'agamba meeya nti nedda oli tomuzibiikiriza buzibiikiriza ndowooza era waliwo ensonga emwogeza ekyo ko mirembe nti gwe wamma ssebo weeri munnange empaka nga zikalambira okutuusa mikolo lwe yagamba mirembe nti obanga nkakasa nti mwagala yansaba ekintu kyonna kyayagala alabe oba nnakimuwa alyoke ategeera okwobanga mwagala oba simwagala ye nga tannaba na kukisaba nze olw'okwagala okumukakasa nga bwe mwagala saalowooza na kukyanansaba wabula nakkiriza bukkiriza nga bwe nja okukimuwa so nno biba biseera birala ndowooza sandikkiriza kigambo kya buzibe bw'amaaso kityo naye mu kiseera ekyo saalina kirala kyakumponya anti w'olumira ku ly'ogenda okukoza mirembe ye kwe kutegeeza nga bw'atajja kwetengezeza bwereere kunsaba kantu konna era nga nange bwe sisaanidde kwemalamu ng'ate mmanyi nga sisobola kumuwa kyanansaba nze nannyongera okuggumiza ekirowoozo ky'obweyamu bwange yalaba nnyongedde okukikakasa n'agamba nti jangu tugende wali awali abakulu nkikusabe nga nabo balaba naye onooswala bwe kinaakulema bwe twatuuka awali muyodi ne kulwawo mikolo nannyonnyola empaka nga bwe ziri era nga bwe baali balindirira okuwulira ekisabibwa waba wayise ennaku bbiri zokka nga tumaze okutta omukago mirembe n'ambuulira ekyama ekyammala akatuuyo omubiri yasooka kunsaba musonyiwe olw'obutambuulirirawo kyama kino nti yali tayinza kumbikkulira byalulyo lwe nga taninaako luwenda ate ng'okumbuulira ekyama kino yali ateekwa buteekwa okulusiinyaako awo teyalwa n'atuuka ku ngeri gye yagendamu mu kisaakaati bwe yali ng'akyali muto nyina n'afa
Atenga waisewe bido bitono atene kitawe na agoberera. Nalekanga alamide pyati sololo okufomu kuzawe kwanga pyati ne kitawe bali banywanyi ba Mukago. Nayongera okumbuulira nga kitaawe bwe yamulekera obutitimbe bw'ebintu ebyakwasibwa omwami Pyati oyo omukuza we nti kubanga kitaawe yatya okuyikwasa baganda be ng'alowooza nti bagenda kubyekomya bamudobye ennaku oluvannyuma. Nti nno ebintu ebyo kitaawe yabifuna ng'omugabo gwe ogw'omunyago lwe baatabaala. Bwe yakwasibwa ebintu bye ne yeeyongera nnyo obugagga n'amaanyi anti nga leero buli yakyayagala akyetuusaako. Nti era abaddu bangi n'abazaana abaali aba kitaawe mu kisaakaati kya Pyati bakyalimu. Wano we yatuukira ku kigambo ekyankukumula ng'ayogeza eddoboozi erijjudde okutya n'ennaku n'angamba nti omwami ayagala nfumbirwe omu ku batabani be. Nali njasamambeeko kye njogera n'ansirisa nti ogira nno ogumiikiriza mmaleyo kye nkubuulira. N'ayongera nti yanjagaliza mutabani we adda ku muggalanda gwe mba nfumbirwa kubanga amanyi nti bwe nfumbirwa oyo kiba kisalidde mu ntamu anti ebintu ebyo byonna nga byakufunda ku ye. Naye bwe nfumbirwa omulala olwo nga batema kubyawuzaamu okutuwaako ekitundu. Naye mutabani we omuggulanda kimojo kagulu kankwale anneesibyeko ng'ayagala y'abantwala. Ye omwami amanyi nga siyinza kumwagala ate era naye amuyita mulalu mpozi lwa butamwagala nnyo kubanga muddalu ndaba nga bombi n'omwana waabo baakaliira ku njala. Naye nti omuganzi kyokka tayagala kunyiiza kagulu kyava ayagala ekigambo eky'okumugaana kive mu nze. Olumawo yampita n'ampikiriza era nanwenweka obugambo bungi obwalaga nti ayagala omulenzi oyo mwesammuleko yalyoka afune ebbanga okunfumbiza oli gw'ayagala. Eddako yambuuza obanga situuse okufumbirwa era mubuulire n'omusajja gwe njagala obanga simulina yandabira owuwe. Nze ne mutegeeza nga bwe sinnatuuka kufumbirwa ate ng'atya okunkaka olw'empaka. Alina abantu abaali mikwano gya kitange baatya era nanga ntyamu okumulaamira Omukago. Ate nnaku zaakayita ntono kasookedde anziramu okumbuuza lwe ndifumbirwa era n'angamba nti omusajja gwe njagala nje mumutwalire yenywere ku mwenge. Bwe namuddamu nti simulina n'angamba nti mwana wange omutwe guno ogulabye envi bwe zitandise okugutobeka manyi nno bingi by'otonsuubira kumanya anti eriiso ly'omukulu era bukadde magezi. Kino ne kintegeeza nti nno kyandibanga olujeejeemu olukuliko nti onjagala kagulu kankwale yalumutuusaako dda so nga ate talema anti omumwa ogugwe tegutuulira awo. Mirembe n'ayongera okunoganya nti ekisinga okuntiisa kwe kulaba nga buli muvubuka gwe nsekera oba ntunuulira obulungi tewayita bbanga nga tannattibwa oba okubula n'abulirako ddala amagendere. Konze nti lwaki tofumbirwa mwana wa mwami? Ko Mirembe mu mazima si mwagala. Naye nga bwe saagala kumazaawo baana b'abakazi ndi lwa ddwaki ne mpalirizibwa okumufumbirwa? Konze nti ye abadde atya? Nanziramu nti abatta mu ngeri nnyingi ate oluusi mu kyama. Ayinza okukuweerera abantu ne bakuteega ne bakutta oba bayinza okukuwendula ne bakutwala eyo mu bibira ne bakugaŋŋalamiza eyo. Emitego egyo gyonna bwe gikulema alinayo gumu ogw'enkomerero nantavuunukwa mulamu. Nantunuulira nga yeekabyemu nantegeeza nti omwami bw'alaba bayagala okutta baweze ng'ate bamulemye okukwasa mu ngeri endala yonna olwo ng'assaawo omuzannyo gw'amafumu ng'agenda aguliira agasajja gannakinku mu kulwanyisa amafumu nga bamuttire. Nze kwe kumuzzaamu olusajjasajja nti nze bw'alinnonda ku nze kw'olisookera nze ndi be ekijjolooto. Nanziramu nti bwe gulituuka ng'oli mulamu awo nansemberera nga mukutte ku bibegaabega bye byombi nandalamira n'agamba nti nkulabidde abakulu abaafa osaana weekuume nnyo kubanga weetooloddwa akabi kanene era kyandibadde kirungi singa saakulaba. Ne tuyimirira bwe tutyo okumala akaseera nga tusirise buli omu nga yeesolosseza mu birowoozo bye era mu kaseera ako we nategeerera nga Mirembe mwagalira ddala.
nga tetunnaba kwawukana yankuutira nga bwe tutasaanidde kulabagana lutata era nga sisaanira kutuma muntu mulala yenna gy'ali okuggyako mmeeya eyali omwana wa nnyabo ddala nga nze nalita ye n'alitoola era naye n'ansuubiza okuntumira ng'omuntu omu yekka najja. Kale olwaleero tugenda koma awo tujja kutandikira ku ssuula endala egamba nti gy'otega amaggwa.